Amawulire g'okufa kw'omukungu wa Kabaka era munnamakolero omukukuutivu Prof James Ssenkaali Mulwana gawazza abantu bangi amatu mu ggwanga n'ebweru waalyo. Bangi bakuŋŋaanidde ku ddwaliro lya Case Clinic oluvannyuma lw'omulambo gwa Prof James Mulwana okuleetebwa mu ddwaliro lino okwongera okwekebejjebwa. Okusinziira kwakulira eddwaliro lya Case Clinic Issa Bulafu, omulambo guleeteddwa kubanga baali tebalina bikozesebwa ebimala. Dr. James Mulwana guleeteddwa wano ku Case Center kumakya ku ssaawa 12 mainly okukuumibwa mu igi yaffe gusigale nga guli mungi guleme kwonooneka. Oluvannyuma lw'okumala akaseera ng'ab'emikwano n'eŋŋanda bakuŋŋaanidde ebweru ddwaliro, omulambo gwa Profesa Mulwana guweereddwayo eri ab'eŋŋanda ze. Omulambo gutwaliddwa essingo ku kyalo Masiriba gye gugenda okuziikibwa era ng'abantu sanze bakungubaga oluvannyuma lw'okuviibwako omutaka ate omuntu atazikaawo. Mumanyi nnyo neekanyira ebifaananyi bijjudde bye tukola ebintu sibulawo ne mu kanisa omwo tulina bye tukola n'abaana bange n'abyebaza era abaana bange abamu bakola mu nayisi ng'omu bamuyita mukibi abadde agenti waayo ebintu bwabinona ate n'abigaba. Abadde omusajja akola naye nga takolerera famire ye yokka wabula nga akolerera abantu b'okukyalo, akolerera abantu b'omu tawuni. Ye muntu abadde akola naye nga akuwa n'amagezi engeri gy'afunyemu by'alina. Endeka yaffe ebadde tugenda kuziika ssaawa 8 kubanga bwatu bwe yayagala okubanga tumuziika ku ssaawa 8 era yasaba tugende okusaba kubeera wano mu maka ga wano. Wetuviiriddeyo ng'entaana omugenda okuwummulira omwagalwa w'abangi etandise okukolebwako. Katikkiro w'ekika ky'Emmamba Dr. Adam Kimala ategeezezza ng'omugenzi bwe yalama nti alina kuziikibwa mu bwangu. Ayagala kumuziikirawo era kyovudde olaba nga tugendedde ku kusaba kw'abantu nti ono mukulu nnyo abasairandi balinda tumuziike ku lw'omukaaga tekisoboka. Yesi bwe yayagala tulina okugendera ku kyo kati okusika okumuziika enkya essaawa nga 8 era tuba tuwalirizza nnyo kuba yesi yali ayagala olugira talina kyalinda kirala. Dr. James Ssenkaali Mulwana waakuziikibwa ku bijja by'abajjajjaabe e Masiriba mu disitulikiti y'Ekibuga mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Ssingo. Omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze ekisa.